Abatuuze b'e Busembatia mu disitulikiti y'e Namutumba baguddemu entengero oluvannyuma lw'emmotoka y'omubaka wa gavumenti okutomera omwana abadde azanyira mu luggya bw'abadde agezaako okuwonya abaana abalala abazanyira mu kkubo. Taata w'omwana ono Fred Katambaala ategeezezza nga Ssendabaguzi bw'atalabye mwana we Nakagolo Mwajjuma n'amutomera. Tomba ndi mukyaki bakuira kasema timana mwedukulu wo motoka emusomere nagwayo entukire ngo mulambo gukali mu luguudo nayindabo kapeni yona eriwe naawo. Ssendabaguzi aganya okubeerako kyayogera olw'ekiwugwe wabula munne gw'abadde atambula naye Nabongo John ate yamwogeredde. Kino lengo ovaga musigiti ogwa kalina abawo obwana obusaze nga buva ku mukono ogulya RDC yabo bona yasiba bwasibye yasalaire kuno kwe bubaire bujja kumbe kabiri eri yakabare kali kumuko okuva kuno okwidda kuno kati ako nakaide katomera motoka kyokanze nkabwe ne bulungi ngaide okutomera motoka kati anjira okuba nti oiso omuntu muleda abaire kukuwonya abana abali kuno kano kava. Oluvannyuma omulambo gw'omwana ono gutwaliddwa mu ddwaliro Iganga ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso era nga taata w'omwana ono gy'asabidde kilo 10 ez'omuceere akawunga wamu n'ebijanjaalo kuno kw'ogassa engoye basobole okuziika muwala we. Wabula bwe bagenda okujja ebintu bino we wasinze okubatabula wamu n'abatuuze abadde bamuwerekeddeko era nga wano Ssendabaguzi waaviiriddemu omwasi. Yogamba kugani munene yesonga lwaki twala bakusankishoninge munagwetika mutwale ku polisi.